wali wache wajja mumuze ninga gwe wajja ko mutwe ntambula nga tibakugoba Ate bali bangobye tebangoba tebakwade transport tebawakana mune bakugoba tebakwade transport bagoba tokoze bireke zinga ebintu byo kati baluwe kugoba wali oyagala efana nti yali kwali kungoba nga bayise kati zedange bwe naddeeka ninsalawo omutima gwange n'engamba tuwawulira ng'osubwa kati mayinja ge n'okunkubira namuli mali mugamba nanusa ekigere nti wandize ne mugamba kinene nnyonyonyo ne bw'okitunulako sisobola dde okuyimirira oluwako oyiya kaki tewali naye nga kugamba obusungu ndowooza buli ngamba kino nkitadde kino nkitadde nabeerawo awo omwaka mulamba nga tolina muziki gw'efulumya nga sirina muziki gw'efulumya tolina na kavuluko okubayo tewali obuvulu kubanga bwe nabeera mu Eagles misaki yakwatanga ebivulu kati gwe nga gamba bugambi genda oyimbe wano ate nodda n'obasanga ensasula ngeri etya misaki andi yali gundi ngalaba ng'ekivulu biba bisala mbwe kyaba ebirala ebyakulemya ndowooza tugambe kulemya ebyakujja mu Eagles bo misaki mbwe yakwatanga sente zo si yali manaja nakolanga ba manager bali batwasisa okwogerako olujja nga funa percentage ye nga sente agira mbu nzinaye simanyi ekisooka nze n'ebivulo bye nali simanyi bwe bitambula nga gweyimba buyimbi sinza nakugamba nti bangulanga sente bweziti ya nti bwewazitegera n'ovaayo saagala kulimba navaayo era simanyi nti ebivulo bagula nti oba nze nantongo bangula bweziti nali sikimanyi banayina erinnya naye teryali ddene nnyo naye nga bangulanga naye nga simanyi sente mmeka waliwo boyiro nnyo ebiseera ebyo ng'obulamu ebirungu sofi ovudde mu Eagles omwaka mulamba otudde awo oli naani omuntu wali wa Eagles tumulaba omuleseeyo eri awo ndi waffe nali waffe awo wonna era nakolanga nzira waffe kati njagala otubuuli omwaka oluvannyuma lw'omwaka sinkana mutya ne Haji Kagoma kakati mba ngenda okukwata ennyimba ewa mwami Kyagulanyi olozeemu oluvannyuma lw'omwaka mulamba olwo tukyali mu ntegeka tuyimbe tukole ennyimba tukole tutya olwo mwami Kyagulanyi yali ayagala kufunayo pulojekiti kugamba ndowooza nnyimba ennyimba ansasula okuyimba album bebe yiye okitegeeza kuba ebiseera ebitwatunanga album kati awo wakati wengwira ku Haji Kagoma ng'otagala odde eno ddeeri amanya ga matuufu ye Haji Abdumubiri naye lwa kampuni nga bowulira abantu bantuma nti kajiiko kati naye ne bamutuuma Haji Kagoma naye ng'amanya ge ye Haji Abdumubiri mu studio musanga ku street oba wali oyimiridde ku stage akutwale ku twesanga awo ku kupa complex olabawo walinga ku studio za kasimukira kati kye yali akola waawo simanyi naye nze we nayita ngu genda wa ku recording muzawe namukubira nakwetegereza kogwe nantumira muganda we nebigenda maaso ngera bwobamanyi nzoza mbimanyi nnyo ogamba nabyerabira kakati awo bwe bansanga nebanjogereza ngera ebyokwogereza kwetegeera nemusisinkana netugenda nga tweraba paka bwe twafuka bomukwano naye ng'owulira ota ndoza nga manfunye ngudde ku mugagga kubanga ebiseera ebyo emajaani gaali gakyakola sasoka bambi teyasooka kundaga nti ndowooza yali ayagala mwagalirwa ekyo kyalwaye so si kyalina nze sasooka kimanya nti oba mugagga kubanga saamusanga mu mmotoka nti oba twabeerako mu mmotoka mwasisinkanangawo gye twasisinkananga naye nga si omanyi katwaliwo okusanga omuntu katakutwalako nti oba nakutwalako mmotoka baabo byabeeranga bya restaurant nayagala muntu ebirala byonna nabizuula luvannyuma sofi abantu bakulaba abantu bandaba tugende mumaaso omanyi omulimu gwe yasooka kungamba gwako yasooka kungamba bulooka wa mamotoka ko gwe nkiwedde ngenda kuvuga zino ate bulooka ziba zizi
ne mugamba yekali nze ndi muyimbi bitugenda nga twemanya kakati nga ina muganda we ate ye ali wanchima ati nga gwasinga nyenye nyokola ki okukozesa nitugenda nga twemanya ne nkizula alimba tisibuloka amamotoka Mm-hmm. Nezi saa mulimba zina mubulira kitufu katibwa kizula ndi sibwa sibuloka kya kuisa bubi te champisa bubi sagale chukulimba kubanga yambulira lwachi yasoka kunnandi kati twera banga naye nga sinyo kubati ya bisula nga mukampala nga sura jinja nga sura jinja ne yali akudeta ino mchala yagamba iyo kampuni yagamba anonya kati gogondo kumwa Mwe gugambo gendo kumukiriza byonna byonna waliyo manyi gwe nambemu nedda bwe musinkana haji yangamba nti yayino mchala kwa mama wa bana na ye ndoza babali bafuna obutakkanya nibe muri omu yali bokulwa abana obokira kati ne manya nti ngero omuntu omukulu ayina ya bana ayina yo mchala we yali mchala okubaka tutachali o kati netugenda masiani manyanti yenze okwa kazi kati ntinze nkola ki gwoli mu kintu zenji mbula mugwe eru kongero okuchinga kasanze banga lina mana ne haji nga twakefuna emyezi ngeji te yasula kwa wewe kati yali abagandi yagenda safari yawa echo nangi kisana no manyanti kiwedde Era tewali nti obachi wadde nga bonoga mu manyo bela no muntu ne wabera kusimu manyo babali bo bayumba obachi obakati alimba sachiraba obalavu ye yanzi ba maso simanyi ninga nzo we chayo ngero kunka kasiriza butasula bwero ngoro mubera wa oro kati navaye wafe nampangi sirize kansanga nanganda ogenze kuatadia ngisa nyenzo kuatadia Niye kati akayimba kano nyongere kisanje. Buliriza kuba nafumba da nyongere kisanja. Nyongere kisanja mwatu bagambo. Bagambo nonga tusala bingi muganda wange. Sofia agenda okulabanga. Mwami alaika atandise okubuza muliro mbu. Yoga nti ubongo bwange nina wakisimusaba kisanje. Kogwe nti nebi nebyo gamba mbwa bakuchawa nange nabachawa. Okitegera. Ne nkovu zajja lwa kubera gwe. Zirumwa. Za igozo kugoba mu igozi. Mbu kubanga walabika yamanya kagoma. Tudinde ko mare yo mganda wange. Fe tusale ebigambo. Tube kusale ndala yo nokitegera. Kati kagoma mbu bwamanya nti mu igozi waliyo omuntu akwagaya. Tandika okubisana. Naga nti nayo n'omuwala waki Yesu tumugoba. Atushankalanya bwati. Kati zenkovu zino zoyimbako nanga nti owaye baba akukyawa nange bankyawa nina nyongera aye kisanja ndito mbumbu ngo wesabira kugamba nga bomanyi nawe kyali kita mkwa oliyimbo olwo mwami kyagula ngira bugamba ne rwandia mwami kagoma agenda okutuuka okuyingira ngolede kyagula nyo oliyimba yalukola ki ate yenga ayingira obuyingizi enkovu zino wali yogera kuzirwa mkwa Oliyemba luno mwami chagulanyi ya tunuulira abakyala abafumu. Kubanga bwe nali katolo nali ntandika okubuilding a career yange ng'omuyimbi kino. Tewali mufumu. Omanyi ebigendererwa bisali mufumu. Naye n'ogamba mpite wa. Okukwata. Ndikube wa. Sobola kuba nti ntuuka ku kyenjagala. N'agamba tunuulira abakyala abafumu. Kogwe. Kati. Wajjira mulayini. Mu contest. Kwe kufuna engombo y'ekisanja. Olwo. Nemuzee agenda okusaba president. Agenda okusaba ki? Ekisanja ky'okusaba. Fena tulimba ekisanja. Kati omima ne tululekawo wakati. Era nze kye nzijjukira ebiseera. Abantu singa baali balowooza naluyimba lwaki? Lwakagoma. Lwamuseveni. Lwamuseveni. Kino kati kino nkiwulira ku ggwe. N'abatulabo babuulidde. N'abatulabo babuulidde. Kino nkiwulira ku ggwe. Kubanga ngendo duyimba nga sirina mwana kagoma. Yalusangawo ne wali omujira wali tona mali tumuna kwesinka ani kagoma mwami kagoma ngati tunabera serious andi mubuta ba serious no mugaga wayi kanko osanja no muntu gota nabera nayo oh wayi kati ajukira uliriza kubanda fumbada nyongere chisanja we wala babayo kukumuza buzo kukukoze nsobi sera mwa uliriza kubanda fumbada
abana be Kampala muri bagezi bazibu muve ku fabye masaka naye mukwano Sophie utandise kwate die kansanga bitandise emyezi ena tasula bweru manyi gwoli wo olunako lwase ko kusule bweru yakugamba ati kakati na wadu wadu watani kwa gena wali ya ngejivasi wa majani vichivichi chima tagiso kubei lao uwochi tegele havana baba nga udala chaku nyonyola na ukola shi ojitege ojidava ayino kusura kufaki tolenga basi wa majani uwe vale nyoku wa bake ilate gatu waloba mbali uwa nga na uchikola shi ojidava ojidava gulunji na agenda nakita zemanyi nti wasiba majani nainga situ kanga nayo kumulimu mubanga dwa muli obufumba buli butambudeke miezi ngembeka tuli mu kitundu kyo mwaka zisigena nga yoku ki kumulimu ja kolera buli chimu chikusanga waka chimu chinsanga waka zenkuba ndongo yange olukatate ya tandisa okungana okola mbyalo ate ebisere byo nga tukube ndongo ye byalo Nogenda mukuba nomala wikisibiri bichi mutambula atizazinzi jeku anganye ndongo naye cyaro kati ngira umuntu yagalobeza ubufumbo n'ingamba kati kambire naye cyaro kambire kereze okuleka nga ngenze kola nti Friday Saturday mukomeye uba kola wano mu Kampala sigaze ekyo nsobola okukola shi kubeza ubufumbo bwange ngo bwagalo kamara nali mwagala nali mwagala kati ebimu welekereza okubezaawo ekintu ekimu okerekereza okubezaawo ekirala kakati weninzaawo omwami wange agenda kuhijja eyasooka omuwerekere okisaawe nze nsuubira omukolo okubeera eno ewange omanyi gw'oli mu kintu gwe yinjini kintu kati agenda kuhijja tuise n'abantu tulina oli muganda gwe nayita nga baba kuba wankima nga tutegeka ebintu byaffe tutegeka ebintu byaffe nange nekamwegize tenti ate ngamba omukulu kugenda beera jinja ko gwe kwanza ati jinja ani aliyo ku factory nti aa ngenda kuteekawa mu maka makulu wesika Saso kakwesika kubanga nze mu mutima gwange mmanyi oli mama w'abaana be obo byakoma ndi ku bigambo bye ndingana mukali kati nga nange mmanyi nti nozo oli akimanyi ba ebyabwe byaggwa gw'oliwo nze ndiwo tugenda ku dduwa omwami agenda kuhijja nga tuke ntukeyo nga waliyo mukyalo omu Kyali kita maize besibimanyi ebyo byokugira bajjana bajja babiri mu nyumba emu mwe basula hey. Kati nawe wali omanyi nti olumufuuse basatu kati olonze namba olwate satu wangi gw'omanyi okubanga omanyi nti gw'obadde namba emu ne bakuwanulayo n'odda musatu wakiri banukulese mu bbiri naye alimba wakiri mu bbiri ebbo bali kwambala nagenda ne basista bange Baba wereze matukole batwala. Ehe, ye kenyini yantwala. Wanzi. Mwagenyini. Otudde kugwa maso. Ngera mnambe. Tutuka wali. Atubera omikolo bitutuka tukole ku milimu we. Wala abakutunulira ne liso tutategera. Kakati atawe ne nali ngandi naye. Natani ko kubera ne waluwa abana ababi. Abana babi. Bajanga dadi ngabumandi ngamba manyi kati ngera bwotu bona tuke wakakuliko omwana afanana nenyo mama we ngira olabira dala photoko ina ne manya tiyo no mudda tebwanku atakubanga bakazi bajibu waanze okuli empina ati tebwanku atakubanga na janchi manyi waliyo mama yes waliyo mama abana atebwa babajja bati nagena nchi manyi Niyango wangi baya ukana. Era bambi omukyalo oyo na iya nyaniriza. Na kusasira. Ata nsasira ti. Yonduza ya nsasira mutima. Mutima kwa nangaa unu. Na iya nyaniriza. Era sinza kugamanti ya kula chino. Ya nyaniriza ni tula. Ngera manyiti. Kumanga buli omwa bade nobula mu. Na ino omuntu na iya kula chino. Na iya liyalina. Na iyo chivati ya guwao. That is past. Chivati chitia vau na iya chari uwa.
nga tubeera wonga anyamiriza nga tubeera nga mutuse jinja tutuse mbiko yo ambwali amakazi wajja.